Butembe nachi katukalire tunywere tuyumbere ekintu nachi unawulira babbo kigenda kutokota tani agana tukide chei nambale abo mutawana je chupiki cha zibale saka tandiko kete muwebirire mutse bam Oya rai tenga keka sela live shabili arili no mutaka Uganda kicking off from Butembe TV B pictures company zoneza fire eze china zone singo kubeze tabu one cool film production limited Ulaba no munene yasitu seba kuva maziru tembe na gamba kanjenje gateko eldang pictures bega samo kuleta katandika It's a nice people production in Uganda live Butembe kumwalu Chitokota, chitokota, chitokota Show brothers, television, one cool, big honor Charles Chan, Lian Man, Lam Kim Ming, Foka, Lee Chia, Amin Chan Show brother pictures production ISP Uganda na chi Tukulete deva jini ya loko ne anulanga producer Stanley Tang, Tang Wine Pang, Peng Ming Chan Sneeko Zeng, Ling Ming Chia, Cheng Ling, Tin Santa, Kenneth Wong Production design ISP Uganda na chi Lukumule na chinana musamwe tandikide Tutandikide Philippines Butembe Bano bali balima Ilanga tandikide mu Children's Center Balabina bakate yamba Abana abo Abave chidusu Abave idinda Abave magamaga Bona bona baba sula wano Wone ye yuta sai Ti sai Wete geso tandike Seconds. Ah, chikoze mbutikitika satu mwinda. Banangu watabu. Tisai, ah, chikoze mbutikitika satu mwinda. Umanyika tonda mziru wadi lomu anomu gaga na amuli indi gula kwa usiru wuna. Kanadina kate yamba na amuwa magezi gona. Baba na wakate yamba magezi. Bunu buza, ah, ondavye. Buga, mwana butone ya magezi buziru. Ah, ondavye, ondavye. Bambi obulenzi buno bwakola bonna mu kigo ekyabakate yamba era balinga bakola byonna babikolanga bumbi ninga bagezi bali batabu nnyo iranga buli muntu abesimbako wamma balikawo bukayite ngavuka bonna laba Butembe katakadde katuka nga pazo betaaga kirindi katike kadde mutandike ani ayisobola osobola okugatta bwe pazo buno Mukatikiteke eh? Mukatikiteke Haba magezi Katu nugu wayita gini yasi Kagezi munyu Banuma kagezi munyu Baba. Nangi madze, nangi madze Buatabu Awadi, humu na aji wangula Humu lala na akuli mamu Ngele humu gezi Akuli maa inaka asudeo na atambula Ngomu gezi Akuli maa inaka atadeo okay. Atotia, echange chichichu La Kati chempangu dinei kuatako. Yesai ni adi. Wa. Gwako zako. Olu wado manyo wangu denyo. Nze nabade mpandika linya. Ine ye mbwa gwe. Ngato singika. Bema ni nsabato. Bagezi bazibu. Gwe toto wala kandi wafikati nze. Olu buto loza na kuzalu wabu erere. Oye chaya gala. Bangu miyala kubanda mangami ya kolu buto. Bakuba miguwa. Tuachikubye. Mwe, muri kuchibonereza lakwe tuli. Punishment. Bambi adi. Bambi abato, bage na basenyike. Baba senyene kumwa. Nga agasajja. Agasajja genambemu. Agasajja genambemu agajangere gabo bwana. Gavudele kunambemu. Amato gagobye. Sai natuka. Naleka ade mabega. Sai nyamba. Had
babiri bakutwala saya wetadde atase ani yakube kisajja oguti yakube kisajja oguti nekimusindika sayi n'agenda agwa banange sayi ekiti nekimusala embirizi ani agenda okujja n'agenda ayiringita n'agenda ayiringita musajja wattu ani firimu ekyali ku ntandikwa yaayo ekyali ebutembe ku mwalo tebyali birungi akaana kasayi agasajja ne gakatwala sayi bamutute katandika butandika ispiganda gacheng yikchen tukidde mbali bananyini teke bachini ya costume designer jacha ming cheng mian ani chan tim jega bonna bakafulu bonna bawala busitole tusonyiwe omuwala sente zaalidde zabwerere ntulese yandondi tusaasire omutakayaze naye ateke baaba ketem international productions uganda biri abiri sho zitandise zettabu onaawulira katandika butandika joma benjamin yeni ne bagali ying chan zang chang ming ching chan ami chan sin ming cha kat kwan screen player tutandika ne filimu nachi butembe nachi onaawulira kyakutokota jazzbone director akatandika line walker part 2 twakola line walker part 1 olwalo tukutusako line walker part 2 Biri 19 Hong Kong China Hong Kong China Biri 19 abantu bakedde genda chapa busy town bandu bakedde genda chapa ekibuga kiri business embera yonna eri busy ekibuga kyonna kiri busy omusajja n'asimbula gaali nalyo kaleeta eggaali yakuba abantu eggaali nga tafudde abadde ekyono nalyoka atomera takisi yatomera eno jinjamu eno jinja lugazimu eno nga tafuddeeyo bannange enjaga twamugamba ddabe ku njaga katolaba byakoze kansala abaana miranga emiranga mu kibuga poliisi fuluma emotoka memugenza okulaba nga mbadde nte poliisi ata poliisi atomera nalyoka akwata akaso niyebaga nga embuuta n'abaga nga ajjamu emunuuni olunaku olwalira abantu 5 bafudde 18 balumizibwa dereva amanyiddwa nga mikoklang akulembera kampani ez'omutawaana bw'agenze maaso n'okutomera abantu mikoklang miu akosesa emmotoka n'atomera abantu ani n'atomera n'amaa neyetta poliisi erangiridde nti amaze n'afa naye poliisi egamba nti waliwo yagigambyeko nti omuntu agenda kutomera olwaleero ate amale yette obubenje obu tubadde bugensa bubwawo mu taipo kati kano ke kabenje akalala mwezi ogumu naye omuntu agenda maaso n'okulabula poliisi tannategerekeka akabenje kabaddewo ng'omuntu ono yagambye ku poliisi tuddako miyamaalo waibiru amawulire ogalabye twetaaga tusumulule fayiro eyo mu bwangu tukole tuta data gwe tulina twongere okusima data oyo bino binene ebyama bye tulimu binene biru bategedde siri safu mwana mwana agamba biru bategedde line walker pato isp uganda poliisi abantu abagenda maaso n'okwetta kigambiddwa aliwo bakafulu abagenda balabula poliisi munnange nebutemba waliwo agenda okwesuula mu nnyanja oli neyetta kati omuwala omu ku bo abadde anyumye ne mukwano gwe biru mu miyamaalo agenda kizuula ng'ayina abamunonye ng'ayina abamunonye nga bamanyi buno obuwala bwe butembe n'asuutula n'agikkalira kati kumba ogwe yaye gumunonye ate omuvubi nga yakunoonya then that is problem omuvubi ng'akuyigga baasi agituddemu tolina gy'olaga line walker part 2 ekyali ntandikwa ktm productions uganda isp live ebutembe line walker part 2 kakkana totya nze ndi afande wangi ndi afande akwate kandabe police stand up asaze police erumbye
Asanze popi ya lumbi. Sibabasi, temusiri wale likopba mwemiji sivino na afude. Polisi. Nguweje. Chinto, nange sembedi. Alikubasi nambari ni mutano. Polisi. Yaga atasu mwalo. Nyinga mamu nonyi. Ubatu gambeba na military grade commanders. Uwae moto kena la bili, zino nyomwala yomu. Katafande, abanda zota asamunari kubasi. Agene chizu wangi moto kena la bili. Mwaga zacho mwana. Halo! Afante! Uwae to, nze nyingi demufu. Chingto! Buka, osiri wala nani? Ngambuka chi, bagamba za nyayi jambo. Imoto kabile sitake kazijia. Masuja, chisa. Nginda bala satu, tubuke. Siyatu. M. Na mkanyuga. Tayarita! Mwala nage na muka. Getagita! Halo! Numye nagwa mweno katibu. Wabako babasi mgobaga ya inegafu. Wah! Choka tumbavo ngambio genda bala satu. Labo bazem. Sorry de. Lwa kubunyi mide obusi. Atendo suja kubukabulu nyingu vaku chopa. Wanji? Changa atila. Ate mufaku ya mama shahalu. Bambega ba polisi, bali umwalu unu agambi kubukubanta amanyi kuchigena masu. Ulimu na maulili yeko seika kulimino investigation bureau. Chifu umutawana ajikune mbede. Agambu mwalu unu kafuru nyo mu IT. Inangu wade kafuru nyo mu virus software. Tonglin. Miko kongon. Wage sako kuingina mbiyo kwenye ndari ya mediko. Nasa, nesano nekuwa mulimu. Wade itu chadou. Hai lausi chejong yansi. Sengji chin. Tuachi sude. Nga tabu tena jamu kafe. Ntu inachi wakozi. Wabada inachi womanyi. Che leitu mchangin wansi. Kiyin taga lapchang yachi. Butoto likuluda lirumu na awi. Luachi tetuko lina wamunzi na awi. Chimba dembuza. Nichoye chimgo mayo jautaku. Wabata ya gala kula gada na finga polisi. Uli wa dembo signing anu fuluma na utambla na uge na katukuliki. Neju kada baiga baga lukuta. Faitu ya walange. Bainza no kume nyobu menyo. Nichangu upi utu mwuyo. Nebo pangi sabode gani tebajia kuyambu. Wato ya gala kuwa gana polisi, tambla uge indi. Asa. Linda kwa afande toge indi. Afande ulina. Kwanyu ya taufa. Wikis bili mabiga na nino nyesa kubaliwa kusaba antu. Hecho webeko ngwa kwa kata. Na ingila mu database ya computer iyaba antu iyama rie wilu na ini mkwano guange bilu ukele bufanto tuasa ulo kubawa kufailu jitwanda unloadinga samso mihausa mubutikitiki asatu bali bagi na kuwabia computer za fe failu ya linsibe pagi tuaji sangu tuaji kopa kumlausi lego defonga usi waliyo mtu age zako chankanya typo ngalimu downtown tapaube atene polisi mukuma ni pangmego mkwa luacho yugerechu kufailu zituafu na pin kulike zari zilaga Arana batu Arana batu Arana batu Iti liu heungi manse Eri wani kemi yali muruzungu Ngarida ka failo zavana reche amaba wambibuwa Nwagwa chunjwa kwa deha zapu Waluwa karinja keche ama ka underground Zungchang kifu Kawa ambarana batu ne kama tende kangaba komandene kama sindi kangaba mbega mitungu libya government reche ama Nemu polisi munu Mubalina Baba ingida da Polisi veli yao Zare tataba nende babavu Chichi Security wings superintendent of police. Asete security wing ya galachi wanu. Then. Wai umola momo ala soko mleke mijoko ni microphone. Aba security wing. Bayi ngide musangu. Gwebande bayi ito umutono. SW ya gala kuata musangu guno. Mwani sase tukubida simu. Katulino mkuru atukubide tukukuo musangu neda. Okay. Oyomwala bade mburubaganyi ba mirundi ebiri. Kati guno musango gwaffe mutuwe SW Security Wing. Cheng. Omwala yakatani ko kogera ebyama. Bogama ntakatumuje wano. Mugenda kudde ku zero. Afane chung. Bade nyagalo tikirwe ndari mulina ku mwalo oyo mumumpe. Afane chung bakana ne cheng. Omwalo yatugambe mu police mulimu abatunde ebyama. Ngingola. Kati mbadde ngamba obate tumanyina ani gutu inakumukuma obanna ndi badde mweke ngira kugwe kubanga namwe nawe tutukweka kasa afanda lwa police atengo mpisa afanda atombuza omwala gambi mu police muri mu abacham kati fenna basatuli wanu cheng tong ne cheng ani mu cham omwala gambi mu police munyini muri mu abacham chingto cib Nategela konti miaka mkage mbege yalimu kesunu.
atene nye menya matweka chemanyi kwe chingito. Cheng, agama chingito abadembega. Tamweka kasa, kubaba dembega. Nemu ekida likidide. Chingito na jeo mwala. Yamugama nsigena kubusa rosari yoyo gede. Neto insa kumanya ni mchamu, na ni mtufu, mpolisi munu, katuwe gendeleze. Unagenda teka kwa maiki nga chingito afurumi. Agambio mwalo na mchama. Na mugamba wegendeleze. Umwalo mugambi echi. Amugambio mtango mkambu gunagunyweze. Tugwe na kukiriza haba SW batwalo mwalo unu. Katindo safetu umulimu. Baba kuru wa CIB. Nibasaba umulimu. Umusangwa kukwasa SW. Special Wing. Security Wing. Yekule medwa chenge. Wene chingto. Boba asala wagendeba umulimu. Gunu musangu. Bagulekila wa security wing. Kamunge taito uwe. Umwana yela goyo. Alinganga atakulila butembe. Umwana wabada uwa uwa lufesi. Alinganga atavubanga kwa wanu. Haize. Lewa saito ayo sifu. Nzijukila guwa mute indika numu igiriza na ukufuba. Ebi yali biyada. One ya mute indiku wa polisi ya tendeka chengi. Tuga. Oja ya kwa isi chong. Wamanzi nkule yange yedda e yakuyigiriza master ya bela master sifu abela sifu sabina kato ya galafu na ma aaliyo kanga ambi Buddha bless me tuwaga lo kumanyo msaji ya badalumbi mwanu nukubayita yu ya bademu jasi mutende ke ya mu update ate cha bademu downtown baga lo kumanyo badalumbi mwanu mbasi wana gabretote kereseru nyenyu abasajja batujju bade bayina obujulizi obwenjawulo kunagaga mwami yu mwami miyu nga bagamba ine rizibu mabanja mwami miyu kampani yafuna rizibu mabanja kati migabo jine jigwa zimbade nga tukulaga ne polisi ya miyamalu umwalo no yu atugame ina mkwano gwe n'obujulizi obukwata ku batujju nga buli mu miyamalu wande bade tubunona chitufu nangi nzikanya na chuu tugene miyamalu ngeenda kubi na polisi ya miyamalu simu chengsa yes sir ugenda genda ono nye mkwano kwa miyu mwa piyu alimu miyamalu yes sir tewali atakenda kumanya kumisho nienu chengsa atumibwa agende mu miyamalu aleto ujulizi ukuwe wa bilu ubu kwa ataka rinjaka nakaba tuju onone ya tende kwa wagarubindi ne wagarubindi chifosha alimu chikulo kusingo ono oh sorry nsonyiwa kubakwa msango guno atowe tonda umwana yakula na singo mtende tuwe alimu galubindi ya tende kebona atalimu galubindi wabula katamu beko msango ah tulinye lifti wahi gwe boss muna inoku ila saluti ngomanyi bya polisi wabula nga boss banga liyama zi abana babu teke kila kabafi depate tulaba line walker pato ISP Uganda live butembe Line Walker Part 2 Banange sabacho sabachi tukidide Osiri wala nami Obuza nyaburi demu bafidari denkaga Nechingito ya mute ndeka Abana bonaba atende se polisi Bombi wa mutawana Chinto yaleta akarabu kisawa Ochimanyi nalamuza sawa ye chirocho nao boji jire ganjizayo ato jiza ajirete Line Walker Part 2 Live buteme mnjima numu takabu terevu Chitukuta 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 Bunu wetu gama mu chitukuta Babale zaleta chengi Chenga basi singa bonaba mwana na kuwaya geji ya madala Yeji sanga atali munabwe njagadde kujukiza bafide kulifuti nini ngamba wali katojimanyika ankuleke abayi mutukuyu mwakufana nyino mwana gwe natendeka anida boss ngenda twali ile no bafide yango papa bichi de katunywe mu kawaini chenge wanalaba tajau banabo nabali mu police mbitongo lebya wansi katate ye munene omanyo tunuli obukoti koti ngagola bakatovu bampuba mputa abantu bamukene alaba levu ntunu tudda ku Hong Kong police Chigambi duantu polise na bantu wabe eke ngera Ababa anda Bazude ntu wali akarinja kaba tuju Akarinja ako Katu alaba anangaba chali batu Aba naru Nibatende kerwabu nabakuzi Baba tande mbitongo lebi ya government Ze nja ulo ngane ya Hong Kong Ye mkuzo Inspector police Nasuma kuchingto
ani mukyamu ddala ani ayinza okubanga yakuzibwa abatujju n'atuteekerwa mwatu bege Chinto Chenge ani mukyamu Cheng Chanin bonna obasomako bwino wabwe tategeerekeka bali awo kati afande ne bimutabula afande yani asoma bwino we kwegamba etabu eri awo onoonyereza ali mutuufu ani mukyamu nga ne ansa togirina n'afande ennyini anoonyereza omwekengera kubanga tomanyi oba afande mutuufu oba nedda okwetegereza nga Cheng alina famire ayina n'akaana ak'obuwala era musajja wattu bwe yaddanga eka nga avudde ku mirimu gya popi bambi ngadda ku mukyala we n'omwana Cheng tulaba walainiwo kapatu ISP Uganda butembe mu nyumba kitokota live kitokota Ketem Productions Uganda US Disco Sounds omwana yabagambye nti we mutunoonyereza bulungi nnyo tuyina bwino gwe tunoonyereza nga abasajja bano mu typo walwagezaako bayamba nga ali mu poliisi kati buli omu anoonyereza kabinja kyakaaka ekyama akatende kabambega ne kabagaba mu poliisi Cheng yeebuuza Cheng najjukira nga muto kati ku bano abatudde Cheng alaba nga yawambibwa ng'akyali mwana muto n'atendekaba abantu batamanyi ebirooto bijja ne Cheng to n'abiroota n'afande n'abiroota firimu etandika Line Walker Part 2 Line Walker Part 2 Line Walker Part 2 tugambiddwa akabinja kaba tujju katendeka abaana nga bato kabagaba mu poliisi ez'enjawulo abaana ababegera bo mbagambye akabinja kawambabambe kabamba abaana abato kabatendeka bayingidde poliisi ez'enjawulo okwetooloola ensi yonna Uganda Kenya America Russia yonna gye bali Cheng ng'aleeta famire aleeta mwana ku ssomero ng'aggyeko obwambega omulimu omukulu gwe yali ayina kubeera taata Cheng afande Cheng daddy weeraba babaye waayi ogenda kudda oli ekyeggulo teyamuddamu Cheng togeddeko ne poliisi ya Myanmar tugambidde nti mugenda sisimbula mugende Myanmar muleete Fairo mwalajja na yu ziyamaze okubba tetwagala bantu bangi mu kino nonzeeyo gwe nenonda eno omuntu agenda okuyambako tewali tabu mumuleeta agenda okugenda naye mu Myanmar basindika Cheng agende butembe baleete bwino omwana gwe yabadde amaze okufuna ogenda leeta gwagenda naye baleeta Chinto mwana mwe Cheng ng'akwataga ne Chinto owa CIB boolekere Myanmar e Butembe baleete fayiro etumiddwa fayiro eyeetaagisa nga batuma bagere baleete fayiro baabatudde mu nnyonyi baatula mu babiri bokka Chinto ne Cheng omanyi nzanyisiza akantu kano okuva nga nkyali mwana muto nange nkaagala nnyo munnaaye naye wondaba onzijjukira Chinto abuuza Cheng emyaka ebiri emabega mu Funling nali ntendekerwa okulwanyisa abatujju sikujjukira omanyi etteeka erisookera ddala nga bakutendeka okufuka wa CIB tewerabira feesi ya muntu amazima ku ky'okubeera mbega feesi erabika mangu nti oli mbega kati gwe tosobola na kuba mbega nze nkulaba watanga ekyokwefuula labika mangu kigenderere ambuzi zo nzijjukira tudde Butembe ku mwalo baana balenzi babasindise Myanmar Butembe banonye fayiro bannange tulina operation ne poliisi evudde Ongo Kongo tugenda kukwata amenya amateeka wakati wano mu kibuga omujjudde abantu abangi mbadde nsabuli omu abeere mwegendereza tugenda kwambaza abapoliisi bambale ng'abantu ba bulijjo ng'abavubi ye Butembe n'abalimi mwenna mubeere mwetegefu okuyamba poliisi evudde Hong Kong tulabe nga bafuna kye banonye e Butembe poliisi neyingira tawuni
Aramu tuliku Nathan Gate walisechua Chinto ne Cheng baze banane fairo egambe kukuwa keri ya mariyama tujumio na njagala wetekede senyo badi nyanjina nyemi ya maru butembe kumwalu butembe kumwalu line woka patu ISP Uganda line woka patu ISP Uganda line woka baba polisi nonye fairo nebasoka basala kaka tali manjuku na pupi nebasoka basala kaka tali kone manju line walker patu ha banonye fairo bagala fairo egande wasinga kwatiku wako faireyo bagene tagila watu abantu bonna abali mu polisi abatunde ebyama nebete gula polisi ya yeah, soka ni yete gula pasa mese ara yetabu gani mwusa sanga huu tetucha alaba kamera sifundeku ukumanyandi chibalu mesicha mzanyo polisi ya chimanyila wa kasita alaba mbele tate gerekeka ara mwede zobu yambi bambega mbali kutaka aba polisi ababude Hong Kong babade teba kute mundu neba kwa te mundu betabe mudutalu hebu tembe tunulira Inyumba banda bagala fairo, inyumba yene ati sis. Hard disk, baji tute. Hard disk baji tute. Basanga disk baji tute. Biru atawa. Biri yali atawa. Na bagamba musajja tuta disk. Okulengera nga nyuma kusalu. Hard disk ajibye. Chuma. Musazi wa mviri atagude muri hard disk. Obana nye chimu hard disk la bajuma. Lala Juma! Agude mwadi disiki! Tunulina! Juma imirina ompeche! Ompeche! Ova na tuota goru yambi Juma mchibuga adisika jituwala Juma atuwala adisika! Bambega batende kama Hong Kong nibafota Juma! Wami Juma iwandenga! Keta webali! Juma! Juma! Mchibuga! Na inuoka! ISP Uganda! Why John? Osembe de matuwale! Nibayita chopa Juma tanis Tayagala kumanya Mba Juma mugo Chinto ya mukbo mugo Handisiki najimu jaku Handisiki njirina Kumbay Juma teyaseye ka Polisi ya Hong Kong handisiki njirina Mchibuga butamba Katetambu neja Chopa neja Handisiko njitu walajiri njisa chopa Lama mufi Lama mufi Andisiki majirina Na eno wegena Arai Nzijawa notugane kupoint B Ara chopa nebaduka Ena andisiki singa agenda Ara sanje nebagana Fire pa! Pachenge chas Baba Bona amanda Miyamal Hetami Kupa Tugene tuende Bulletproof wajikubi Arasaja waga mandisiki yana singe gena Eriyamari wama tujirinyo na Bige na kumanyika Nibasala kechi muga Nibasala kechi muga Hala la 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 Chichao tomena gola manzenya gande Hala Bilisi miruji Ina disiki negede China Tabu ebe sembe nde Laini woka pato Chitokota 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 Butembe Twende Unajeri sindi Andisiki chingito Najirawa Andisiki tujirina Kupa kupa Ya chini wani Hala la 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 Haba baba anda si polisi basaze kechi muga Hadisi hae wado kwenye cho Hadisi kinjirina Na ya wakuru tebanda rinya tukwaletia Abuza baka mawe Wole taiman Mundu nyinji henye njimaka na jikuwa Tukwaletia Hadisi kinjirina Na ya wambeka bali kutaka Miyamalu esani duwako Afande bali na wadaye Bali na wadaye
asaseko Chibanda asaseko Chibanda aganye Chibanda aganye Chibanda aganye Pull out Afando kamechi Mubarekayo Let a disc Bareke mabiga Mubareka mchibuga butembe Butembe ya yanga Butembe ya yanga Afane na manyatambu esembede Alese chingitone chenge mchibuga Na wabuzibu Katibulaza Tulikuruafe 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 Adadi tuwede Tuwede adadi Ogambi echi Yohana tuwede Yohana agamba adadi Tuwede Aga sanja negasalako Line walk part 2 ISP Uganda Bili arili reloaded Nibatama Nibatama Laba adadi Yohana alaba Adadi fire Omwana yakupada ne chikompola Kwe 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 Halo Butembe na chii ISP Uganda Chitokota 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 Yohana agenda umaga maga adadi nga atacha mulaba Agenda umaga maga adadi nga atada adi alabikaku Polisi ya meyamale gende sembela Eta sembela nga wa Nga wa Yohana jangu adadi aluwa Tugende adadi aluwa Adadi aluwa Tuwadena adadi wana adadi aluwa Adadi aluwa Bambi na maga maga adadi nga tamulaba Chingto Chingitabuze Na magama gadadi omwana yakuba dadi chikumpola Na kunku mukanga mukene Na kunku mukanga mukene Yohana yakanda magama gadadi nga dadi tararika Adidisk Nibajirete badebasa Embute Adisk inkalu Tufude Tukubye bali Polisi ya Hong Kong Yariye kubye bali Adadi afili demokavuyo Adadi Yafa Adadi Nachi Polisi ya Hong Kong Yonge nfoke Ambushi Mbega wa CIB na haru na nafa Tuandibanga tuino mtu atunde riyama Atenga atundi na dala Abantu batono nyawa demanyi kumisho nienu Ate yuho 保住佢條命 Abatemulachite basi muwaloyu 國人係俾人要挟嘅要 Umunati sati samiyu na yagalu muto 要可以有冇可能嘅恐怖分子 Chanibanga nomwana yu Akulagana abatuju Wamagote isaachi Nibintabude Bionari soboka Chengtou Chogama ne chingito ayinso kubali ya muru munsoru kwe Minti njiken chengdei Polisi ya miyamalu Yakirede chifochuna umunambogu adadi Teguli yu Adadi aliruddawa Bwaba ya fude aluwa Olamo gandu daka ya chichaw Muna ansonyu wansola tamla kuspidi ya muna mu Mofoge ya ngonyai Ilide ya chikla wai Umuntu katafi ide mkavuyu Tetuna manyamu na muba mfu Chukamu mwe kingila mwadada inso kwa ya tunzi Kate uru ngambechi Ilantu walechi Tawa ngosa chikla Omukuru yatendeka atadi Yagawa chimunga masuwa chikiriza Ila sichitegira Adadi gweneto indikira Sige na mweke ingira Taina tabu Nze manjita ina mutawana Chengto hola maya Nze ninoru gambo Ninawina alaga chingto Wapoge Nze nsoburu uoliriza chingto Nyamu uoliriza Ila nze nga taina mutawana Kachenge nata So Yohana nako mau Yohana akomi yonga mukambwe Ola gawa Bima Chichi ate Ato igamezi Uinama ulaga kwa taku adadi Ateni na polisi agami mbuna mutaguli u Yusega Luachi tuwasigadeno umunuunya Nengi kame Bosi inechu utamanyi
lwaki walagidde tusigale mabega batuleke kanti tuse okimanyi yabuze lwakubanga ggwe olege ebiragiro byewawadde adadi yabuze olege ebiragiro byewawadde laini woka pato ISP Uganto tuli butembe live mu nyumba okubula kwa adadi kwaleese omutawaana bonna bamwagala neka tebamanyi na watandikira munoonya ntekedde okunoonya adadi gy'abulidde kinto njagala bategere nti si mupoliisi omukyamu tasobola kuba mukyamu nga yakomyewo okuntaasa naye nga nabadde sirina nsonga ensiga za Myanmar ono omuwala yu yeye kasobola otuyamba okumanya abatujju bano kyebaagala ne kyebali kuba ne adesk baagitutte kale nsonyi okwekengera nsonyiwa cheng nsonyiwa yowaana kati poliisi yonna eri mukati yabaga yowaana yaddangaga amajagakwa muwala ono yatugise kubanga singa teyabadde muwala ono tetwanifunye bizibu gwe nyabo gyangu adidisiki lwakito kwabadde kintu giwatutumye okimanyi twafiiridde abasirikale banyi mu Myanmar e Butembe tandika otaja amazima ate mukwano gwange biiru biiru yafudde katonda wange nze nzirako oh my god tokineke gwani ddala okwatagana otana abatujju bano bayita otya kyekibagatta oyagala ongokonga ezikirire naawe bwaba biiru afudde kata osigenda kwogera kigambo nakimu bwe baba temudde biiru wajja nayo yamugamba njagala osooka okimanyi olw'emisango gy'okuba nga obadde ogezaako tulimba ebitategerekeka oli mukwate toddako mu Spain Madrid kyentegedde poliisi Hong Kong ekakasizza nti omuwala ono yabba ebyama tannamanya kye tuliko ne operation y'ensi yonna gye tukola tagimanyi naye obadde okimanyi nti omuwala yazikiza sisitimu yaffe yonna baba neno babosi okujjako nga sisitimu esumuluddwa misheni zaffe zigenda gwa butaka tuweerabira ekinaddira mu bino kigenda kuba kya tabu twetaaga okukwata ku nsonga eno mu bwangu ddala bagambye omuwala ono yasiba kompyuta zaabwe zonna mwami tang aba edikwota bagambye balemedde osumulula fayiro zaffe kompyuta baazisiba zonna kye twali twagala mu Myanmar twakifuna baali baagala adisk mu Myanmar okulengera adisk eno eriko bwino akwata ku baana abato adisk nga walwagirina abanda gye bali baagala nga adadi akyali mulamu n'akuba essimu n'abaako baagamba adisk nze njirina kinto akyali mulamu ne adisk agirina agenda bange ebifaananyi ebimukwatako nga akyali mwana muto ate nga ye mukwano gwe gw'omulenzi ye ade erina essaayi agenda engera saayi gwe baasala eyagwa ku kiti ng'amutaasa mukwano gwe amuzudde baali baana bato ne bawambibwa kingto akizudde nga be baana bato ababiri abawambibwa motoka namba emu security kiriya ebyawa opa baali batwala mu julisi abaana bagambye ono omuwala embeera gy'alimu yasiba ebyama byabwe byonna ne bamunona ne bamunona nabamada nabamada operation zisabye alo alo line walker baba munona ate ne waleeta akarinja akalala akatali ka poliisi era akarinja akalala another group another group bano bamasasi kano ka technology chichi butunda chichi nywa baba juice nywa another group banange leka sagala kunywa vako nali okabatera gas banange banange atoba kabinja chikano
kazi ate nako nga katabu yo, katabu yo, bonna baagala haka muwala jano no kafuru wa kompyuta buli omu amwetaaga kopa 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 bano bali deadire nyo kopa bali deadire nyo cheng bamasanyalazi nizileta bosi wawe bosi atela bamuzuku sana masanyalazi bano baga baso Yohana alia bumeme bwe bakyusaamu nga bamuwasola tulabala inuoka patu kete international productions you can't ISP you can't ogende okuddenguru nga alaba adadi lwaki oli mukyamu chinto agamba kinna longo mama bombo ali mu nyumba oyagala ki okusooka nali simanyi kyenjagala amazima ndi opolisi omululu omubbi nali ndi mukulya bulinguzi paka we nalaba yu nange nga sinafuna kyenguza babanda paka we nafuna ekituufu ekyokutunda oyina yu mumpe anti nkugambye nalonzeeko sente nze omanyi omwala esente zagula mu katale ng'omukisa kola ne poliisi kola nange nja kuwuliriza nakulikoodi nze nga amasasi gayitingana bonna ababiri abadde bakwetolodde baabakubye nakuli nanyi ne bamukuba gwe ne batakkuba kati ebyo n'obinnyonnyolo te abamawulire nga gafulumye kwentivi akawungeezi tunnyonnyole ddala toli kibanda katirekera okweyita omulungi naye ekyanga n'amuyola lwaki ompaayo lwaki ompaayo bombi bambeka ensonga eziba z'abapoliisi eyawo eyo fayit ebeera feya eyo fayit ebeera feya poliisi ku poliisi baasi bijja mu muntu halo agenda omukkerera bw'ati nga bannanga ayina enkovu ku mugongo n'akizuula ono yesaayi gwe baakula naye twamutegedde ye ade gwe bamba nga akyali muto kati akasiza ono yesaayi cheng yesaayi cheng yakuba bbali abadde asobola okumutta obula yakuba bbali ng'ate mundu agirina mbadde nsobola okutta temuli masasi ga ddala mubadde mu blanks naye nga mulazi tamukubye gwe saayi obaddewo kimanyi bosi yohana natandika waliyo abantu abatasibikanga n'empingo tezibajyako yohana muzibu akaluba baaba tulabala yiniwo kapato ISP uganda international productions ne ba agenda fokwetolola eggwanga 2 muliro baaba yubwe bugembo gabakyawo emma kuwa yasemafubira kintu kyatokose dda baaba frank freedom video zirusu abantu bebali baga mubitabu bona buli mu nyumba ate mwana mulenzi wayase big click promoto gamakimbikajyawo tuli eno butembe abaana bano bajjukiramu nga bakwatiddwa abasajja babatulugunya ne bateka mu tocha ey'omubiri n'ey'obwongo ne bakuteka mu makati abantu bonna basigadde babaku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 bak
Baba kuzanga batim baka dogo Baba tende kanga baka dogo Na bacha alibana bato Bine rene rene msajia utu yari yitam Na ina higukuta Ngata ina chisa Ngata ina te wamu polisi Bamu yigilizo ukuta bata manyi ngata ina na chisa Lumune banawe Yabakubiramu yawana Teyalimu angu Atemude temude abantu ngachaye ne mu police munabadde achatta benari jukina kati ile kwela lekiriroku kwamule tano tani kokuba kama kele ndagamira gamba chiwo bu videos alua we baleta we tabu mwana fi Hassan Imala bakatale kirinyanja ogamba chim om video library ate sam kusame videos epos ya bili ya richa tabu atoro lumu yatta nayagala yitte Lumu yata, nayagala yeti. Yata, nayagala yeti. Ngachimu suseko. Gama chi apos video eru gazali. Tobu mutakabu na.
ate scan videos embalala wali eri mu kikubu ndila mwana mwana sajukira mu emyaka etani mabiga pinebe nanga tebina bawo omuchala yambuza lwachi twasengusa okuduka okujjano ngakoyo okutta yakwata family naduka bami najije butembe najitwale ekidusu najiterekee omuchala nga mugamba zolwe nsonga zonna mwami nja kuwagira yagana ule milanga musimu hello nayita nalungu agana yita mama bombo nga mama bombo taddamu bami naduka jalari agana tuka yasanga nalungu bamulidde nga neka bombo baka kutte emyaka etani mareka famile jaji tutta ekidusu nga bakulu bali bagisanzeeyo babandi bali bagizudde mama bombo nga laro chung bong bai mbe ni xie fan san ba mo ga ba fe tu yina tabu na gwe kuwasa na kuzala bana yi ga ma na yo to yinza tu efulira tu ba mugongo ichi chobo manya uruwa dembo londa wakati ku mama bombo ne bombo tutani ho aga machi mama gifti ate big sky jini saku mapeso aga machi mama shanita ate juma kali yangu mwene mbele kwele mupicha kasala mama bombo mama bombo nalongo yafa ni yo kwan sam ke yan ki kou wei gang chan ni chai do la ya mgamba bantu wajja wangala luberera mlin ha katukwa de miyaka etano ngo tukolera tulyokete muwalawu ebyali bya de miyaka etano mabega bamwa emyaka etano nga bakolera bali okebate muwala we今日分咗我抽出靓丑喎，跟井 Sir 系咩？Najukira edanga bachali mu police omulenzi no chingto yali ayina akabonero kaliki yakola nga chali mwana muto na mujuke bya mugami ntino onzijukira bwe nali nchatendekebwa nakurabako onzijukira emyaka ebiri emabega mu funling ebigambo ebyo yuwana byatajukira ekitegeza chingto abadde ayina kyamanyiiko amugambye gwe sayi twakula fina oni ade jibakula mchigo cha bakate yamba ebutembe bambi bakulire no munaku etagambi kanesai katoni ade ajukide sai necha ko sasayi olubirizilo noddu sala yali adda kutasayi mugamba chabane butali wa mafia sawa leto bu mutaka bona ataba nabe ntunga mau tuba tumida bali bolino na iwa Moses ntunga mu agent wa mutaka Moses Adams videos empala la toko tumida bali leto wetabu bona Adams videography atema na mwenzi budala kuyakuza video empala la toko tumide nyoku mazi tumbavu nga wampambi tumalida na budi hile nge samli mubili kuminesa tu che wafuka mna mwole yeko saika samdo no gene Philippines no tani kuku no njereza kubali batunda aba wala wamana emyaka esatu ngoketa uliriza batunda nga aba wala ne baba kula nebya swaka ba mubiri 17 usacho wabula wadda mukula bikajuzi wano sisa ke junjan hayan mai kai wali wabula rwa mu walono to sangcha we joge e ali asoma MIT natikirwa mbitibwa found the winner watani komuno nyereza omwana no muto mubife ebitali bya bulijjo ekyennaku ono omuwala ogwo ali ononyereza twagenze kizuula agenda omuzuula bami nga mufu wasanga muwala jjana gwe ali ononya ngattiddwa emyamaalo amulaga nti amanye ebimukwatako liyu tumanye ettabu gy'olina n'abatujju bakkusa abaana abato ne batunda mize emikyamu mwe mwagendera n'omuntu tumbavu kyononyereza ebinkwatako we yali muto wange n'afa mu ngeri y'ekisiru
yali yantisa nye faji ya famu towandi bikomeza webyo ya bito mtachole kiziyo bamu wambanga avude mkampu ni bamu sindika jibatundi labana abato abetunda ngaine miaka munana jika lwachite mwata mute tumbavu bachamu mwe newe munakula mutafailo za mwesinga na zisu murula afando polisi na mugamba totia adadi simu chamu abadda kula kubina gilu riange chingi tombega atembega abega bambega lama film mubia nabia toba ande tukula chingi toba dayi na ukumula ne adisk kubato ande tuina gwe tuweka kasa chingi tobu yambe adisk naji chusa ne adisk ndara kubina gilu riange na ngamba adisk ajirina ne mugamba chirunji no kuwa amba kure etawano ya chikole de kubina gilu riange lama film line walker Patu, ISP Uganda, Hati Bili Aridi, Polisi, Hatani mu Polisi, Hatani Polisi, Ebega Polisi, Kati yeno, Laba movie, Eno Polisi, Ebega Polisi, Ali once waka rinyaka counter-terrorism, aka ghost Polisi, akali anda, anga kango, Polisi ye mzimu, Eno tujita invisible, frontline force, IFF, invisible frontline force, tela rika, bali potinga jendi nzeka eno polisi ya mambega atenge mega mambega invisible frontline force kati mama nge manyantoni mubatu batufu buwabano wacha manyo luachi mumbu ulideo anti tuwa garotu ya mkuruwa njisaba tujabande batulemi njaga no soko tegere ya mgamba batujubano nyakubanga nasiba data wawe safu na rude bibabi ama biyawe biyo nane mbi malayo katiche nakora eri ama biyawe nembi kanyuga mu virus virus ya siba computer za babanda zona tekucha alie kola eri ama biyawe tebasobola bifuna engali yokeje basobola bisu mulula nganze nzize nente kamwe liso chintu cha liso banange tuli wano polisi eri weru maso gai maka gambe gagoba yita chenge mbega agambe bukubera ntino ya wambio mwala goba yita yu ya bado mjulizi wa polisi wamba toti ya familia yu omwana towa mjie wawo banange yowana alabia naba banda banu bamu sabi miyake itani webali kunta asa wabado chimanyi nti mkwano guano nyamuntu wagula yu ilatu gama ne adisiki ya jirina huko mbini sa alabi kainu wa polisi ya uli demu miyamalo adadi mkwano gu patana u uyu wa CIB si patana wangi katai nonyele za aguawa chule tegeka miti ingina yomu gambo ya gala gula muwana ni adisiki araba nangabatu mamwana mlinzi adadi ngabatu mamwana mlinzi yuwana bamu gamba geno singane chingito umugame ntindo ya gala gula muwana ni adisiki kubanga na chingito tetumanyi wagwa kanaba banda tebamanyono wagwa utayo fije jambon chenge nga atolo se yale se blood sample mabiga wapanga wanzai tukakasiza ye mkwano gogo badono nye ya mula guba itasai gwe mwakula mwena bambi achizude nga yewana ye mune ye mnyuanyi webakula mwena na mchigo patuin taikong sanbei zaptinga chengbou bei ngode timka wakam hangting wapangyo donglin zai bei liko sanbei zaptin loja nebajuki langa mwana mwenzunu ye jiwo mkudu na kule mbila polisi na mugama njaga loma nyechim sir singa mkwano kwa ngwe teyada kuuntasa teyandi fusi chivanda mbade njaga lombeyo mkisa okumusinka na njogere na ye ndarenga atele ila era bako rakari njaka na akapia kumutawana basu wila ndibajia kuno nyasai bamuzuri katiba mzude na ye mchamu boss mbade nsabonde kenjo gireko nesai nga operation tenabau ainzo kuwa na yalugu wa amu na yoru wa aleru toma njiru dalwe waji agwa buono mugonda uono tutani kogonda gonda ainzo kuto kaya utiye alabi kaine nsonga zi watongo cha mumi ya maru yansi ndika niba mkuba wa masasi kuru wange juzi we yansi vya ke mundu yabada sabono kuzitani ya masasi yaga kubye bali ninendo wosanti yabada tachima nyinti mundu ya masasi agali mte gata yabada ino mkiso kuzita na ata anzita okay oh kali mfanchong tukwande dechikatanu nguyugira na hii ya wita adukung ya boy singana wata uli zizacho mugamba ngatumu kuata mdechikatanu batagese meeting chingito ya gambi ya tundo mwala gwesebo gobele bila gilubi ya fekati nganaba banda bali etachingi azesi singana chingito
Adad near Yuan Batagese meeting. Batagese meeting. Adad atunda omuwala ne Adisk. Ababanda baagala Adisk n'omuwala oyo kati nga batuma munywanyi waabwe. Kano jukira bitwa kazanyanga. Tulaba line woka pato ISP Uganda chitokota butembe butembe chitokota ne KTM. Oyoga. Omuwala ne Adisk batunda meka. Ogozan. Nga tukyali bato mu kigo kya bakateyamba. Twali balungi nnyo. Waine ddalu. Era ng'omusomesa tatuwagala. Togezesa bugumiikiriza bwange omuwala omutunda mmeka. Onaye talina mboozi. Tayagala nnyumya. Yamugambe ne fayire nkwataku. Twawukanye bulaza ebbanga ddene. Ebintu bingi ebiyinza okuba nga byakyuka. Ninze nzijukira kimu. Nzijukira engeri gye nasekangamu ng'oli musanyufu. Abaayi bano baakulaba nebutembe. Kibanda awulira. Okusooka watugambe yagala ssente katozze onnyuminkiriza mbu wali butembe ng'ovuba mukene. Sayi. Bwoba oyina obuzibu kkiriza nkuyambe. Yamugamba yogera ssente z'oyagala. Baba lyawo. Owaayi boss wa CIB gwe bayita King naye azze. Kati boss wa CIB bano abaana bombi yali abakuliira. Yali alina w'atudde ne bamuweereza message. Nga bamuyita mu kakafe gye batunda ebyokulya. Wali yamusindika n'ajja n'agwa mu meeting eno nga tewali amuyise. Ababanda bazibu. Bano ababiri basisinkanye ne boss waabwe ne bamusindika wano nga tebamugambye kyagenda kusanga agenda osanga ng'asanga omulambo. Abange abafu beeno nga banyumya. Blaza Adadi tujjukira waafa. Nzanyisa bbala bamwembi. Nali mmanyi gwe baakutta oli wano onyumya olya. Gamazima okulaba nga oli mulamba. Onzikakanyiza omutima. Ai Cheng agamba nyakisi boyisi nyakasanga. Nawe nali manya abatujju baakuyawamba. Kumbe muyina kadeeti mugenze sisinkana mugenda kulya mukyaggulo. Kati mumnyumize emboozi eno yaki. Twandyagadde okugamba afande. Naye akadde katova wano. Kuno sikumanyira. Kantuule. Nve wano. Mwangamba nze boosi wo nze mutende siwo shifu. Naye kyenzudde oli muli wankwe n'okusinga badde manyi oli mu kutubega. Njagala answers ate nzaagala kati. Tulaba line woka part 2. Cheng omanyi abantu. Bye boogera w'otali. Kubanga bagamba bakuwambye. Nze nkyakuwolereza yadde bakuvuma ng'oli mu banda. Gw'olowooza nkwekengera. Bambi abaana bano bombi yabaagala kuba bonna ye yabatendeka mu poliisi. Yabagamba nze sibeeraliikirira. Kubanga mwembi nze nabatendeka. Singa nali mbabuusabuusa. Awo mba siina makulu. Ago ge mazima. Mba feeriya eyatendeka abali b'enkwe ababbi mu poliisi. Mba feeriya awedde emirimu. Bannange tulina gwe tulengedde ayingira mu mulyango namba 3. Bwe mba temina kyemuŋŋamba kambye poliisi tunyumye emboozi topapa va wano. Kambye tambula ogende. Chengto bamugaye lwa bajja. Siibula mukwano gwo naye nga Chingi mutte afande Chingi mutte wanji. Kanaga Chingto tawa Chingi. Anti mugambe nti bwamutta ogenda kukkiriza omuwa ssente z'ayagala tutwale omuwala ne Adisk. Buli omu n'agenda ku bulinzi. Kigambidde lwa basembedde mu meeting. Afanda agudde meeting mwanda takenda kubeera bonna ne bakwata ku nta babiri. Webiba byanto nange njirina. Agudde meeting gy'abadde atamanyi. Line woka pato. Bidi ya really action packed Uganda agamba kyenda Sage video ze Kayunga. Ate Temis video MPG. Abana b'embali bwacho send videos. Emundu ne zifaya.
Atas! Kupa! Halo! Halo! Offended! Echirunji takulimu sisi wa chapa tiku bombeba jasa! Bandaba jasa! Takulimu wa chiko manda! Guna gwe mulimu! Attack! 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 Bamla ginda amute Fana genda wala ba Nani ya kubabali Wabla nga chenga wa mwende order Atamu kama amu Kati boss yeka nga chenga Wadda agala muku wa Aba Kupa Palumbi dua Jangunzi mkutasi Wago ya gala kuunzi tatja mkutasi Zintasa gwe Mafia Kupa Kupa fande chas Kupa fande chas Kupa Kamu ongera Baba jamu muntu wabagata bumbi Bana basajaba inetima Baku wabagata bumbi Yohano laba basajaba bagalo kuntwana Chingitona jia Gwetu gende na awe Ni wako wata chingi wa mtu wala Aba wanda baba nini chingi Chingi to atagiri kisakula gani polisi ye chama Afanda kubidua Shikoya Nyeze chipapu nyuku wata nyeze chitaulo chino nindako Nye mechuka nye Mbuli na mazime ino operation ni uwada lulichi banda Ino operation ya polisi Aba tanda muda mwafande Afande Na kutuka Musajja watu Musajja watu Ya mkamba ye Genda makombengo li mkumwende bando operation ya polisi Siri kalingwe Nimbegwa Nita Ya bate ndeko bayingiza polisi Ya dabandabali batande yunga basajja babwe Chengi ya gena angenda kwe muta ninga taina chakola Erindu ya akuli la kakula kubila gino taina kuda marega Arasajja kande polisi baji mujiemu katafuki dida chivanda Niyo kawa haisai manja Mbuli dembu waga la kutu tuba omu wala Muspain Tuba omu wala Bit hangdong siu jau Chengu chivu nwode Wode ufazik samja Tugena kwe ya usamo vinyabu sato Spain Tugena sindi tukusika nne chengi nga neji yaari Neba sinaipa batake doku bau Arabanda bayise Chingito Mbubaga laba gure omuwala Ne Addis kijalina Muspain Kaito wan Wetuwe tegeleza Famili ya chenge basa seji singula Binebe nanga tebina rao Basa seji singula To the Spain Arasajja baga la chimu Bagambe baga la omuwala Ne Addis Babaga la Spain Tulabala inu waka patu ISP Uganda Tutuke Spain Chenge na inge Spain Karinja kamu tawana nyoka batu jukale me polisi ya Hong Kong Nenge rikuwa kwa tobe karina riansi yona Biko le Spain, Italy, China, Thailand, Myanmar wona Basajja bazibu nyote basoboka Boss Mr. Tang Hai Wanyi boss Sui chumbeka to chengito kito Tetuna manyachi gendo cha chengito Katum Hong Kong gendo ye minyo kwandi Nenze ndo uzakula gane polisi ya Hong Kong Togezano muisamu amaso chengito Mr. Tang Wanji Yungi Emiyake itano jimwanga amba jiwe deyo Luachite mundeka ningenda munambe Mune mfuwe binyanja biyange Ngote ponis Tulibu mizibu ngore teyo mbozi Tumbavu Tukutande msanto kule te Spain mbo yaga lakunda nambe mkufuba Chumbo tumbo ulamko yifonge Tetukenda kukuta chobo manyo lwarelo Liyam lamha Kami ulo chumbo Walo wazisa sente mekase tukutademo tuka uoli wanu Todanga muno rete mbozezo Ii ya basajja bangambe miyake etano katijiseo Nyo mjiwe chumbo upeke yanchi ya Gwene mwala umuaga lechilabo chendaba wade Labechilabo chendaba wade mwala labajali Labajibawa tade mwala jana Hiu Tumai hulo Tuasimi ya bosi Kari mwebali kusima Wabula chingi, ba mkadizo mulete enu
agende kizuru omwana ebamuwamba tebajja kumumuwa tebalina ntekateketeesa naye tebalina ntekateeka emuta baagala abakolere paka ate lwampaka baneetunuulira tulaba layini wokapato ISP ukantakabakina sajvidia zekayunga wobovidia alua apozvidia lugazi bwenabaleeta bomutaka menetuba tumidde baba Thomas video MPG tudda ku mulajja naliyo aleese ebizibu byonna ababanda baagala ono ate ne poliisi egamba okwata ababanda n'akabinja okukamalawo konna balina kukozesa muwala ono yasiba fayiro z'ababanda n'azikubamu vayiraasi ono n'aleeta buswiti buvudde siripayinizi obwo eri gye nakulira nga ndi muto kandi asobola okukkakkanya omuntu okukkakkana ayamba nnyo omuntu okukkakkana weebale kukkiriza tteeka bulamu omukati abaga kututuusa ku kino omuwala yagaanze nkubuulire nindiridde akaseera nga kano teeka abasajja bano ku ttaka ebbanga ddene kubanga batta muto wange ekyo nalayira ofaafaagana nabo bw'oba oyinamu okweraliikira n'okubuusabuusa osobola okuwanika n'obivaamu gwe tonneeraliikirira kye mmanyi sisitange gwe batta emagombe gy'ali agenda kunkuuma ndi mwetegefu okukola kino olwaleero era kijja kuggwa Mr. Tanga ne banne tubasa ku ttaka olwaleero operation Butembe eggwa olwaleero operation Butembe obudde okukya nga bagireese Spain bagamba operation Butembe eggwa olwaleero ababanda baagala liyu ne adisk esobola osumulula ebyama bya kompyuta zaabwe nga bayingira kibuga Mr. Tang ayina bus emutawane ekatta kamera zonna eziri mu kibuga Madrid tunulira ekibuga bakiraba target locked ne balaba omuwala polisi echina gwereese ngaekukusa polisi echina eyingisa omwana ettaawo bambega baleese omuwala mu kyama ekitagambika kumbe n'abo banda bamulengedde kumbe ne polisi ekimanyi bagiraba bwetuuka mu ttaawo naye omwana neggulawo neemugyamu neeleeta omulala mufaanana nayingira ekaali omwana namusa mu ndala wetegereze firimu kati mugezi ku mugezi mugezi ku mugezi aya baasi line walker part 2 ISP Uganda nga baleeta ka benzi mwajja naliyu bamutadde mu gaali endala bamugabidde bambega abalala bakomanda batendeke nga baleeta liyu ne adisiki gy'alina ng'amuleeta real Spain tiimu namba c muliredde tuyingidde enfu mulinde ebiragiro byange tewabeyeenyeenya nga bafuna akalumu ak'ekyama omuwala liyu nga bamutereka yazze ne liyu ow'ekipuli ng'abanda bazze omulaba ne balooza eyiye wa ddala n'amuleeta mu tawuni tugenda maaso mu kibuga wakati awali bizi abantu balina emikolo gino egy'obutembe gy'ennono nga bazina ngoma ŋŋanda ngoma nsoga laba firimu mu mikolo wakati mbega weyajjo basisinkanira chingto atadi chingto atadi baba atuuka mu tawuni atuuka mu kibuga baba kookolo bayitirivu akimanyi guno gwe mukisa gwe balina gukka olwaleero oteeka abasajja bano ku ttaka balina ovaayo olwaleero engeri gye bagala ofuna omuwala bonna bakimanyi bajja kujja teyajja kusigalayo babasuubira okujja obutasigalayo n'omu kubanga beetaaga omuwala nina gwe nnengedde andi ku kono nina ne gwe tukulengedde naye akuli mu mugongo tulengedde n'omulala mu mbirizi agende tukanga ki ng'ali wano yowaana cheng zireta atadi bonna abaana be Butembe Mr. Tang wunaze ŋŋenda kukuwako ekitundu kya ssente wasekyali wange awo wanyiizizza nnyo kati ddi lwekyuseemu nsinga kwetaaga bampe n'obulamu bwo ku pakeji nkwagalirako wangi naawe nkwagalirako ku kye bansasula kitalo nnyo nsonyiwa nabadde sirina kyakukola nga sola kyebeera owaye demon musambwa stan nga bagamba sitaani ono bokisa ye Butembe muwesimu toyina lukisa lonna kusasula bbanja wano bw'onsinikirako amanya essimu nja gisuula eno sitaani gyampadde ninye mbalaasinve wano oyagala zanya buzannyo nange kale kankulage nti ndi munene bw'otampa mulajja nayu tewali tabu naye ŋŋenda kukulaga nti ongokongo yegenda okusasula kankulage abantu abali mu ongokongo mu kibuga wakati ab'enjawulo ninayo abalala basatu
buli muntu alina ensawo erimu bomu nga batambula mu kibuga Hong Kong abantu basatu ab'enjawulo buli omu alina bbaaga erimu bomu batambula mu kibuga tewali abakuba ku mukono bw'otampa muwala ngenda balula bomu ezo kati woba tokola poliisi ya Hong Kong nga weeyita kibanda awo tolina kyofiirwa ate n'ebyokwanyisiganya nawe nsobola bisazaamu wama sitaani vaawo n'ekyenge mugende kale ssebo mbaukwayingoba tofukamirango dda diru kibanda gisazizaamu lwaki obadde olowooza oli wakabi mutaawo ogamba nabadde sikulaba ompita kataala wakutte omuwala mutaawo nga nkulaba firimu egenda maaso tulaba omugezi kuba gezigezi kamera zabadde sikulaba wakutte omuwala yiu n'omuteeka mumotoka endala nga tulaba wabadde omanyi tetulaba namba puleeti twagirabye tugikebedde tunoonya gyeri target locked tutegedde gye watutte omuwala twatumye dda basajja baffe baalumbye dda kibanda mubi watabu nnyo kibanda mubi watabu nnyo weetegereze firimu katonda wange katonda kyobola ddirwa gisasisaamu n'amugamba gwe neetaaga mulina kati tokyalina kwogenda kuteeseza tukulina owedde ggwe ebizibu byonna mbigonjodde mu lukuba lumu nze saabakubi biri ku kamera bambega bonna baakubiddwa da da yu tumulina gwe twagala okusumula vairasi zaffe tumulina era twamutaddeko ddakasikaana eriiso lye erisumulula kompyuta zaffe twaliyisizaako dda kibanda akwata yu yu bamuyisaako retino sikaana cctimu yafezeeko yonna ebyuma by'ekibanda bisumululwa mr tang mugezi nnyo kati fukamira obudde okyali nawe oba oyagala obulamu sinaipa mulina alina mukisa gufukamira odda neweebwa kopa laba omuyaya line woka laba filipi laba buvi bano ba china wabula omuchina watabu amerika yesibe biri bano abayaye bakola zino line woka tunulira chingto sitani kupa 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 agenda omuyaya afuwa omuyaya anonya bala sitani n'amufata dimoni sitani bokisana yao dda mirimu ayagala sente kinaana ku kikumi sisitimu eggulawo sisitimu eggulawo sisitimu eyise waliwo agenda maaso n'okubba ebyama byaffe ku supiidi enene butemba naki butemba naki aba banda bagamba ate kati ebyama waliwo abibba mu supiidi etagambika obadde weeyita mugezi kaakati oluwadde mbo bijjako obadde omanyi nti wawambe liyu nabadde nkulaba bwe nagenze mu motoka nategeddeo ndaba liyu ne tumuta n'atula mu motoka eri amazima gali nti yayingidde ate ne naye teyatudde naye n'afuluma nadda emabega liyu nabadde naye laba picha line woka isp uganda liyu namututte tewategedde nga mutwala ne mbagamba bwe mumutwala mulinde oda zange kati gwe kyotategedde mu nyumba bwe twamutadde kamera entuufu eziketayo twabadde twaziggyeko twakuteze kamera enje endala omuwala ali mu motoka ali ku kompyuta zo abba ebyama byo abiiwa mu nsi yonna laba firimu laba firimu kibanda awadde tanga yaafa tunuulira firimu era basajja bo bwebatumye twabalabye nga bajja babadde bajja nga tubalaba vidiyo gyobadde olaba yabadde yabulimba twataddeko puli recorded vidiyo kati gwe nolowooza olaba yaddala kumba ebyabadde bya firimu kati abasiru bo nabo bazanye ng'abafu kuba batuuse munda ne babalya tekuli yawonye katonda wange katonda wange katonda wange katonda wange butembe naki isp uganda eno biri abiri bamugamba kati kyoba omanya tutadde vairasi mu kompyuta ze abaayo akawala mukatte odde ewereddwa ntegedde bomu gye ziri mu china ne bagenda batomere gali bamulabye abadde akalaba bomu gye ziri abadde akazuula bomu gye ziri liyu emotoka etomeddwa bamunonye bullet proof esigaddeko obuzito obugumu bwa 15 ku 10 tufulume military grade bullet proof mu motoka mwabadde bamunonye
umwana agenda okulengera mission tenagwa n'agamba ataka omuto wange aba yafiira bwerere nadda mumotoka n'akaana ntakedde maliriza mission nfiira ku mission n'akwata fayiro zonna n'atandika ozirodinga mu byama by'ensi yonna njagala amateeke ku facebook ku intaneti ku mukutu kunna whatsapp buli muntu abalabe abategeere afazali nfanga ebyama bisubududde byonna kambayiwe ku mikutu ŋŋenda kufaanamu ŋŋenda kufaanamu we bandaga bonna ne basalawo bafiire ku mulimu laba firimu line walk part 2 ISP uganda tuli butembe 2020 naki onaawulira emotoka ne bagikuba bulletproof esigaddeko 3 ku 10 amaanyi gagiggwemu yabagamba beesi ya kibanda teri mu supaini eri ongo kongo kamba weereza beesi weeri bosi tutegedde beesi ya kibanda weeri nza gwe bagamba bategedde wendi bategedde abatu jjo balina bomu we bali ne bategedde ne beesi ya kibanda weeri muwala jjana yasala wafiire mu motoka naye ng'amaliriza mission bulletproof amaanyi gagiwedde esigadde ku 1% botafuluma bagenda kutta naye ng'omuwala aganye ofuluma emotoka line walker part 2 ISP uganda tulina omunene KTM gamba kimaneja eno kakaberebere guniyimirire yo baga yakimadde ntwala bwennyanja bwange jyangu wuyo alina bwennyanja buto kyako pa bonna balina bomu ne babalya bomu tuzirina zonna 3 tuzirina bomu tuzirina ofa tuzirina ofa kyange stan towa poliisi oyo baŋŋambye nkutte jyangu nzite line woka ISP uganda kino tekyetuyita nti kitokota nasinkana kyenge nasanga kyenge nasanga kyenge kyenge namulya jukira kyenge alina baana yakubaate babanda tulaba biki bino yakubaate babanda bino bivudde wa olutalo bwe lwatandise nga terunatandika babadde bazanyaka babadde bazanya akantu kano ke baatabulanga nga bali bato ng'amugamba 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 leta baileta leta baileta leta baileta ekisenge ojja kebera ekisenge laba firimu laba firimu ababanda ke bataategedde kyenge yatumye muganda we n'amugamba saayi we twakula bwenvaano kebera ekisenge none bwe yatambudde n'agenda kingito yazze n'akebera ekisenge yagenza okukebera najjukire bawandikanga ebigambo ng'ono omwana mulenzi abiwandika saayi n'abirekawo kati ade yazze ku bisenge akebere bigambo kibi yebadde agambako yabadde alese emeseji ng'eri ku kisenge naye ng'eri hideni yakyama nnyo tembalagala reka baaba nga tembalagala reka baaba n'amulagirira weeri taasa omwana wange lirodi yabadde amubuulidde ntaasa omwana wange bino bikolo lwa mwana kati sitaani n'atuula mu bbala nabo ne batuulira ebbala ne batuula munene zizo bayingidde site biseera bya fireworks bantu ne bagenda batazina ente ennume ez'ebutembe ennume z'ebutembe zizanya emizanyo egy'okugoba laba firimu laba firimu abantu balina emizanyo ennume n'ekugoba bannabutembe balina emizanyo stan n'abasimbako bali mu white bmw laba bima be my wife zizo 2020 ISP kickstarting uganda nala agamba ki emis vidi ebugembe aleeta obwo mutake bugembaawo ate ayubu ayubu gamba kimamba abaana beyidinde temwerabira konifa waliwo denis obuvuntu bwonna bulina obwetabu konifa ate mwana malesi malo vidiyesi wali butelefu nobwo mutaka bwonna poliisi etuuse alex ku sky entertainment wali ku kizimba kya busoga maalo we baleeta obwetabu bwonna 2020 eno tabu tabu baba mutamede laba ennume laba egaali laba ennume laba egaali baba yiyiya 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 yiyi
motoka yibe ya zza zza katabe motoka ne bagamu lugudo lwe nnume ne nkulabira ne kujja bagire tambede ajinyiziza ajitomede najinyiza kati la batagali bali be bazinyiziza zo muzanyo nguvudde laba picha chitokota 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 bamuyita manager KTM KTM Entertainment Production Uganda aresi umutaka live bili ya rili iyo ade ajisembeza iyo tunuri la mejamba halo baguni mutu kona kona na tagari polisi ingite polisi saseku teyagale nyenya Mr. Tanga nasi tukataulira ne mputu bona amanda raba bamo cha amanda ba Mr. Tanga yo Tang yafa Mr. Tang yafa nenga sitani achakolo bani amusosula sitani achakolo bani amukama we demon gola chobe don tomera la chobe don tomera nikarete gali wagundi tubakoye muzanyireke yo nebazigalira tuline US disco sounds agama che selector Brian yeye mai samwe gali chiba chibaziza kwa nezija negana lebechiku chingi tasiga de munda chibaita karinje de kabutsa chibaita akarinje de karusa akarinje de karusa bara chinga agenda kubanga situka yo one embera ngalaba mbaya alengere motoka embera jeri musinungi gamba chi abes video mu Zai Plaza ate amuza kuliyeba videos mu Zai Plaza emotoka negende jano bomalirivu utakambika atontomerera chini awu kumba badda mutasa abadda mutasa nnume badde tabuse abadda mutasa nnume tabuse agamba chiri cheibanda negende kubamu ne jembe ne mbogone tama mbogone kubamu ne jembe upa kambe mti biaba dema tati butembe na chi ispi Uganda agamba chifayizo video la ibulari eibanda leto we tabu na atema na mani siyaka weba leto wa mutawana wana ibanda au cha tabu nyeo BX videos ima yuge buruta tukwaga yuwe buruta ima yuge ya vayo wali aliburuta uka BX video aliburuta blaza vayo kankutasi Vamu moto katoge na jifi ila munga andaba rika nawe Bana bebu jitemela film ziru wa frame film ziru jidi yao Zinezo neza bili ya bili ya zetabu Atenga kabai masese film zone ya zinezo mutaka Hebebu lenga tuliku KY Atenga Mulate Studios ukamba chimu Zai Plaza Weba leto wetabu na Musa na tete kuna tete movie center walieli Walibu televu kuchizime chana tete Hii ni wakabu nae mafu bila tulikuwa ya se Busu watuliwa flanka au Mbali tuluwa usei ni videozi Atenge na koloka tuluwa noni ni videozi butelevu Na bagami kayunga tuluwa noni ni videozi Atenge nyaks boys nyaka sangu wetabu na wina downtown videozi iganga Tukuwa gala nyo Ya mga mwana family Tuatumie daba jitasa Mwemu wamba abana bakuno Wamba tutiafe police Mwafande efaba kwa tabi mvumbi kujapa Polisi yatasi umwana umwana yatasi dwada totia twatasi zedda family yototia emyaka jino jonanga tuyenonya
kino kyokka kyembadde nsobola okukolera okumala emyaka asatu wandibadde toli mubizibu bino singa towadde mabega kuntaasa okudde mabega okuntaasa kwe kwaleeta bino nze nkimanyi downtown video zeyigange wa ibula nakavule ibula nakavule mabega wa toto petro station walimu anamani downtown video nebufinibwa omutaka eyiganga pulaza emyaka gino gyonna ogumidde otya okubonaabona bwoti n'ogumira abasajja okutulugunya okudda okutaasa mukwano gwe ade kyekyakwasa saayi naye nga singa yadduka ye tebaani mukutte kyobalaba ade kinto amugamba munnange nze nakuleetera ebizibu kati nye kyensobola okukolera we mba nfa ku lulwo kanfe kubanga wadda n'ontaasa ade kiri bulungi totya kasita biwedde kiri bulungi blaza tuli baluganda kupa bachas Stand! Kabadde tekannafa. Ka basaye chasi. Oba chenge. Ka bachenge chasi kumutwe. Katonda wange. Gwe mbadde ngenda okulamira ate kati dame bali nekedde gwe jangu mankubanja mtwe. Stand! Stand we butembe naye mutima gwe alina baba. Mukambe muzibu naye mbwa gwe. Tulwanidde bwerere Line walk apart to ISP Uganda Kwata Naamuruma ekifi Ne bannange ntunzi jako obutazi Yamuruma ekifi Obutamulekera Kumbo nechasi chaji sekuruba Obadechi Obadechi Tufana awe Tujia kufana awe Echasi chaji sekuruba Chaji sekumuto wanibali te chai ingide Katinamu kuatechi soba fafagane Angezi jaturani kukango Kasaja Kakubi onostani abuwa atula Akuba Onostani mukubi bara Ya bwatula. Ali nyagala njire buno bulago. Obadde agala tasa chaliwo jangu. Idaido tasemna. Wedde agala tasa chaliwo jangu tate. Atani agana. Pami chingi yalengira. Namugamba de. Ade. Azeki. Tunala bagana. Zembitade. Panisi blaza Nagama na yen Agena uri nembogeja Agena uri nembogeja nekabwe Nanyweza sitan Nguni vako usi saka kufana mwivako Na mkwatana mnyweza Blaza nange mulina Tafau Mwunveko na mwe Jangu Jangu Nemboge negeja Baguni mwatabudi na umuza umuza nyewune ya kutabudi Mwenda ya kutome na mwenda mwenji tomera Nibali wakabu mwitika nibali mwemeza mkubali ya mbaga Etabu seringa nge tabu Nibali mwemeza mkubali ya mbaga Nega na mpajabe Nela stani Nemejaba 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 Stani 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 kabu stani Stupid where are you Butembe na chi Butembe na chi I speak Uganda Chitukuta chituk Walwa wakana angenze Baba Yo Yo Ninga nibiba yambi Bali bata wa Ngaba galabu yambi basajja batu Bali basigadde ku kikuba mukono Kudamu kubanga abalabagane yaliri unioni
Bali nganga bagenda okola reunion nga bagikolede magumbi. Embeera yali nzibu nnyo ku ludda lwa Chinto ne Chenge oba Asai ne Ade. Abaali beesanze nga bawambibwa basajja bakyamu nga bakyali baana bato. Ne babatulugunya ne bayingiza emirimu emikyamu. Mwana muwala bwino gwe yayiwa yali yatandika okufulumya olukalala lw'abapoliisi ababadde balya mu lulime ne mu luzise. Wabanga oli ku ofiisi yo mukulu. Kujapa. Gwe mkuru wa polisi ya jindi, jangu na watu nyonyole bikwatako olukalala luna balufurumia. Banange bwine yafuruma ku computer yelaga ebifo abadde batirikibwa abana batonga bayingizwa mu bujja singa tebanne etuka. Embeera yali nzibu nnyo. Ninga mulajja na Liu. Omulimu gwe yakola okuyiwa bwino ono n'amuyiwa ku mutimbagano. Yayamba polisi. Okuzuula bakyamu bonna y'abaana bano abankoledde emirimu emirungi weegiti bali ku ki Chington munne Invisible Frontline Force yakola omulimu poliisi mundamu poliisi ate mundamu poliisi poliisi bane ekitongole ky'abambega kale ekitongole ky'abambega ate ekyekolamu ekitongole ky'abambega okutaasa embeera okulwanira embeera yali yeganye embeera ena weetuuka neegaana bambi basajja bato baali bali eno nga bagezaako kujjanjabibwa wabula nga bajjukira nga bakyali bato nga bavuga bukayiti nga bali ebutembe ku kizinga eyo ku mwalo gwabwe bambi nga bagezaako okuzanya nga bakyali baana bato Katonda yali abayambi ne baddamu ne balagaanako nga balamba buli omu yabeera mu kitongole nga tewali amanyi munne wabula ate webeerabira kaali kaseera ka kazigizigi nga famire y'omu eri mukati abagako okusaanyizibwawo singa tokola bebanda be baagala okusoomooza okwali okw'amaanyi mukama Katonda ekeeya kubayisaamu Chinto ye ki yali afa kuzuula munywanyi we we baakula Sai yali amuzude bwetenderedange badde manyitwanga layini wokano mutaka yukanta Grace Wang Dewi Chan Stan Chang aninchia zawe dawe Dewi Feng Gao Gai Cha Do Fang Ke Wa Tam Kai Wa Nga Kalen Ke Ming Incha Anincha Butembe na Chi umutaka bagala nyante ono biri abiri na Chi变幻时空现实里忽明忽暗难以触碰我站在山最顶端向夜空祈祷如有神明这流星划过天际雨后放晴跨过星云我却看不到没有太多诉求远大的和平命令妈咪钢琴城市从不听到平安你在轰鸣着心灵被遗弃撕创意但是别再要冷漠举起双手热情相拥别再太沉默无关利弊或对错勇气一直在持续成长人急速过了一夜春风来临万物生长改掉以前的莽撞固执抵抗偏要承受物质的绑票想要不忘初心有过的理想依然坚信很难过当初预设所有努力做的承诺却沦为化成风一场空回头看再次深渊一路风景做个矫正直到我满意老天给了我鼓励从内心倾诉
中豪迈，波浪的徘徊，别再等待，停摆的城市是多无奈，看不到未来，还不如从现在划时代。如果想赢就得赶快来证明自己，就是现在。每次跳完这崇拜，变成这平安，我要改变时代，开始成功的黎明，请别灰心，用我的勇气，不要等，请用我的全力，打破瓶颈，开始大计划。我把每一天都当作新开始，新革命，迫不及待，我要改变新的。不能再徘徊的等待，找借口说过于无奈，生命就要赶快证明我自己，就趁现在。不愿做弱者，就用强者姿态面对未来，让我更期待。不断更进不是我的姿态，迫不及待。从开始到现在，不停留，从不平庸，不懈怠，不服输，不从众。每天写梦的保留，我心怎么快往前走？打消这疲态，勇敢大步向前迈，唤醒心中豪迈，不断的徘徊，别再等待，停留的城市是多无奈，看不到未来，还不如从现在划时代。如果想赢，就得赶快来证明自己，就是现在。每次跳完这崇拜，面对这黑暗，我要改变时代。